Bwekaye, bwe mazigambi zigwe wisdom. Sagalo demu kuyisa linya lyange mukimwacho. Bwe mazigambi zi, sinza eyakusuze kazo. Bwekaye to damu okumanyira gwe. Kaye to damu okumanyira gwe. Ero byogenda ngotisa tisa abantu kaye ovuma abantu. Kaye omanyira abantu. Nze muntu gogendo semba yokumanyira gwe. Gontisa tisa otya gwe. Gwe mazigambi zigwe. Gwasula musingorumu gwe kazo. Gomanyire gwe gomanyirani. Oina mulimo kigwe. Mbwaza ku kyalo. Masikini. Gwe kaye. Gwe stupid kaye. Ani gwe warning gwe mazigambizi. Gwe tisa tisa ni gwe. Kaye tuddamu okumanyira gwe. Toina mulimo. Olimu naku. Tuddamu okumanyira gwe. Oli mazige nyini gwe. Bovugari yankade. Toina wade chikumi. Ogenda kumaledi osabiriza abantu sente. Gwe mazigwe gwe kaye. Bera kuwokuma. Gwe zitusula kunti satisa gwe. Tosobola. Wangambi enchi demwe mirundi esatu. Kaye wagende yuke. Walio ya gala kuata mwana wabandi. Nchizemo gusoka. Wagende yuke. Walio ya gala kuata mwana wabandi. Nchizemo gokubili. Kaye wizidomu mazi. Wagende yuke. Walio ya gala kuata mwana wabandi. Nchizemo gokusatu. Katibako chokora. Wangambi enchi demwe mirundi esatu. Nchizemo gokusatu. Wisdom kaye njagalobeko chokola. Gozo manyira abantu gwe. Kayo jo manyira abantu. Inze momotagi nge. Gwe tisa tisa ni gwe mbuga. Kaya ogenda ovuma abantu. Bovuma abantu. Boweko kamalinyari ya genosale. Gwe kayo yisira byo biweddeko. Gwe ulide bajoche ya gambie. Oze wenku agala gwe. Gwe olimu naku. Ori muna kugwa wisdomu kaye. Sipa wisdomu mazi. Inkugambye wakwa. Wali agara kuata mwana yuke. Wali agara kuata mwana. Umuchize mogo kubiri. Ulinga mazi gwe. Gwe ni gumanyire gwe wisdomu kaye gwe. Gwe izo kutisa tisa gwe. Gwe. Gwe mfubuka gwe. Gwe yugira kumu manyi gwe. Mbusimanya nyenda nyiga mapesa gange. Oina mapesa chi gwe mga vumenti gwe. Oina mapesa chi. Gwasule kazoto ina na. Tosue na kwebe za woka ye. Nze sinze ya kuiwe ndusu. Neso nyua wisdom. Sinze ya kuiwe bie birusu. Oli munaku. Ojo manyira abantu. Nkwe gwe wali nye ya maje gwe. Ogeda kuri ya gwe wempo nyakabina gwe. Ogenda kuntegera gwe. Hehe. Gwe wisdomu mazigwe. Sima toina gwe chosobola na kunkola gwe. Jangu tusainige ndagano. Asoko kutamune musawo abiri munya. No mulambo taguba wewa abwe gwe. Gwe wisdomu mazigwe. Ojo manyira abantu kaye. Gwe ulide magezi bajoge ya kuwade. Yage abasajja besonyiwe. Gwe kaye nja kukwata nkukube. Goza nyira konze ndi mularu. Nine baruwa zebu tabika. Nja siri angako wa mwe. Gwa wajenge wafi. Tondaba angako wa chita uo gwe mazi. Gwe masikini. Siza ya kutu ale yuke. Jwari ya galo kurepi ingiro mwana. Ulinga mazi. Hojo tunyumiza angabu ugenze bweru. Chichicho kwa mauna choku jako power bank. To inamuli morichi ladies. Hojo manyira batu. Nje gugendo semba yoku manyira. I'm the last person. Bogendo semba yoku manyira gwe. Yane matoka ya chitawo. Yane matoka ya chitawo gwe mazi. Gwe wisdom mazi. Eche chifubu kachaga nukole cho chikaye. Chigende chimanyira bantu. Okera kumache kwe galira uo. Gwe kaye to ina chosobola kunkola. To ina. Ebyebye weri mbali imba. Ngovuma abatu. Sipanyo inaba nene mu government. To ina munene guo ina. Inkusibira woka ye. Wangambye chidemu ya mirundi esatu.
Kaye wali agalo kwato omwana UK ogogumu wali agalo kwato omwana UK ogogwa kubiri nchizemu ogwo kusatu tumbavo linga mazi bako chokola tamanyi jensula ongambira ku radio jangu jensula jangu twera geko gweze mubanti satisa mugwanga lino tolimu gwo wisdom mazimu yikandusu nobwo bwafu obugenda bukuluma ozadde abaana mbakazi wobalekawo gwe ogenda omanyira abantu Kaye omanyidde abantu bakowa gobuli omu ogenda omuvuma wano wavuma bbala muli ku lediyo ye kwoyasamira kati nzijako obwambega Kaye Kaye oli state agent Kaye oli mbega Kaye oli mbega nze tuddangamu okumanyira gwe muvubuka gwe nze tondabangako obusirya na wuwo gwe bunaku bwo bwe bukubonyabonya deka zodye wapangisa musingo lumu lekera okwefula kyotali bwovuma abantu botekamu erinnya lya jeno bwovuma abantu Kaye nze gw'ogenda osemba y'okumanyira njagala obeeko kyokola kale bakuwana aka akamanyiro gwe wisdom Kaye gwe muyika ndusu gwe kogenda omanyira abantu gwe wena ulya gwe mpunya amazi gwe nja kufukira ekyenena gwe nze siri mulevuzo gwe gwe tulina gwe wisdom Kaye ulimbwa ulimbwa gwe nze tondananga ko gwe kisirani gwandisa ena motoka ya kitawo tumbavu ozita zino hali yeze milioni omunana wako atibwe fitina wako atibwe fitina mpuli yake nugu ninache nakuba gwe gwe Kaye nja kuyi wama nyo gwe nze ni mafia gwe zituba ni gwe nkolera nze sikolera gwe nomo ni magwe ninamu government sigwa wagumpa ebyo tambule bulaya ngogendo sabiriza nakuba one power bank olimu naku kwa inamu limu wafula chotari gwe wisdom mazi kwa lino ndugude ombu tongoli otisa tisa nigwe oliko obu programu bwamwe obwe mukora mwa bali bembizi ondabayo ondaba ku radio nemu gwe muvubu kadda mu line yo gwe nze to manyi gwe tuina cho manyiko mazi gwe nesonyi wa gwe nja kutira bweriri wisdom mazi tuina cho oli okola gwa kuyika birusu twagoba lwa busiru bwo ogendo vuma abantu ogendo manyira abantu mapesa chikale ganyige njagala Kaye ojonkwate ngai kizemu kachidemu nogokuna wali okuta omwana eyuke kale jangonkwate mazi gwe nja kuteka woja nze siri bano babebe kulu bogendo manyira nomala vuma babebe kulu echale bakusange uwe ovuma bala muri ku radio ye gobwo obunako obgagano kola Kaye toyagala kola gwe wadde image etali iyo ogenda ofuma abantu wefulambe oli mu government sijja kukiriza kumanyira tujja kubagana kumanyire ze gwe gwasoma gwe uri ku street toyina mulimo osula kazo ovuga ali yankadde ogenda yasamira ku radio g'abantu bakusasula meka oina abana bananga bakulemye okulabirira kitaawo ali wakaye kitaawo abeera wanga tomulaga gwe wisdom sibanja wisdom mazigwe siba wisdom matako nze tomanyira aha gwo oluguridde kupata gwe nkuterawo emiliyoni tano Kaye jangu onkwate njagala kakalamu akuleete ewange bw'oba oli musajja Kaye njagala tusiba empaka jangu onkwate ebyo Kaye byotiisatiisa abantu ovuma abantu Kaye olinyiridde abantu wano bw'omala bw'ogamba mbu simanyi olaba genosale Kaye nja kukuba nze nakuba essimu ekapeeka bwemba nimba njagala meja ndi wanana aveya gamenti nimba Kaye nze gozo nyira kutumanyi you a fraudster olimu fere
Kayori mufera toina mulimu. Ogeno manyira abantu, lero manyira alieni, echo manyira junior, gwe. You man. Ndugu dewo kali. Wagambye kaye. Ngori ku radio nchiddemu emirundi yesatu. Nchizemu. Njagala obere musajja bako chokola. Nkuteke woja gwe. Nkuteke mutaka gwe. Kumanyira ni gwe kitawo yakolera cheggwanga lino. Gwe wisdom mazi. Ogera wesi ku bantu. Abantu bawesi bakote bakuliko. Gwe. Gwe kavubuka gwe. Ezenkwa wazogendo unya. Oyike nduso gendo kuba bantu wa marusu. Nzijamu gwe toina chujja kunkola gwe. Kusegede. Ndugude wo. Omupira guli wo. Lero beko chokola. Uwendi wano toba nyi wangi. Jango nkwati. Hatu oli munene nyo. Oina manyi mu government. Kaye jango nkwati. Ringa mazi. Gwenja kuteka woja gwe. O programu boge ndokola. Toba nyi wangi. Rwachi tojano obingamba. Obingambireyo. Kaya woba musajja do something to me. Nzeba pita tamale mirundi. Muzukuru wa Yohana mirundi. Kaye olimbwa. Tuina seto olimu naku. Tusana kwebe zao. Haba tuwa naba kowa. Katichachi kufumiari yen. Echivu kecho chisiru. Wanuafuma bala. Kaye zijako obugambega. Sete tuwa ituzichiba fena. Ezo ketanupu. Kaye njia kuwanika. Ovumi abantu wano kaye teba kusiba. Kaye olimbega. Era wagambye mu video. Mbo inasibanya ama pesa mu government. Kati njagala oganyige. Njagala oganyige. Gwe mbwa gwere timiteri. Uganda research about me. Gwe toli na muliji zange gwe. Gwe wisdom mazi gwe. Osura kazo mu single room. Mujifo chokole miaka jikulese. Obira umanyira bantu. Kayori munaku. Toina mulimo, toina jokera. We galira munyuma ambu ogenze kola. Uliya wontisa tisa. Nchizemu ogokuna. Wagende yukeno ya galu kwatu mwana wabandi. Kati bako chokola. Awe tutuse. Njagala kayobe yeko chokola. Boba, if you are man enough. Ajajajaja. Gwe mazi gwe. Gwe zeba tisa tisa gwe. Zeba songa mwengalo gwe. Gwe manyira antambi. Nize juniors. Gwe chivubuka gwe. Nize wali mkwano gwange. Emotoka yange ya kuruma. Toya galiza. Wanozo manyira abantu kaye. Kaye uvumi abantu gati. Waina na chibakoze. Kanyende, ninapate jenyenda kumuninde ncha. Malumu muba wira. Kati jendie wange, bako chokola kaye. Ha, marino kubira general. Lete simu yange gwe. Gwe njia kufunya gwe. Nuzebaka dokunzita, naba jokunzita banemga gwe. Basimu yange gwe. Gwe tisetisenze gwe. Ingamazi.